Bobi Wine yakole kubo erigenda ku beach naye mugezaako kukola ekkubo eryo n'abaako ettaka erimu abagenzeyo mulira balina ettaka mwe yasimba emiti n'ebimuli n'ebintu ebiralalala naye nga ettaka lino teribadde liri era ekitundu ekiki ekya beach tekyakwatibwako n'ettaka lino lyasangiddwa nga lya Bwakabaka era nga waliwo enteekateeka ekoleddwa okulaba ng'ekifo ekyo kikulaakulanyizibwa n'olwekyo Bobi Wine yategeezebwa era ensonga eno azaagimanyi era n'abatuuze bonna awo abasobodde okugendayo nemwogerako n'abatuuze ndowooza abatuuze babategeezezza babadde bonna bakimanyi kitaka eryo Bobi Wine mwe yasimba emiti egyo ng'ogenda ku biiki ye ettaka lya Bwakabaka era taweebwanga lukusa kukozesa ttaka eryo era ekifo ekikye nga bwe kiri tekyakwatibwako.